Bagamati o kutambula kulaba. Na ye Uganda, nsingaga, elimu ebyewuunyisa ntoko, byomanyi ne byobadde tonnazuula, omuzungu kyava agitume ekkula lya Africa. Eyo ku lubalama lw'ennyanja Nalubaale, mu bizinga by'essese, gy'osanga ekitundu ekiyitibwa Mutambala. Nga wano olaba ennyanja, nga yonna yeetadde okuva eno, okutuuka gye twagenda. Olubalama luno lwa musenyu ogusikiriza nga gusimba layini okubugiriza ennyanja yonna wakati mu luyengoyengo olubeera lukibembejja. Omusenyu guno oluusi naawe gukusikiriza ne kukujjukiza emizannyo gye wazannyanga edda mu buto okukakkananga naawe ogyetabyemu ng'erudda eri abaakuno batambula bava muno badda muli. Kuno era kuliko ennyonyi eza buli ngeri naddala ennyange ssaako obunyonyi buwalutiri obw'amagulu amamyufu wabula ng'ennyonyi zina oluzisemberera nga zeetegula si kulwa ng'ozifuula ekyokulya n'ozisubya ssekukkulu esembedde. Osangako n'entumu z'obusonka abaakuno bwe bakuŋŋaanya nti babufunire abalunzi b'enkoko ababwetaaga. Buli w'otuuka wonna wasikiriza nga n'emiti n'omuddo byonna ebiriko bye baza omutonzi abifukirira ekyokulya. Naye nno munnange otambula weegendereza kuba laba ensanafu ezijja zeeswanta. Ndowooza obudde butuuse tudde eka tuleke bannaffe abavubi bagende baleete enva ze tunaalya ekyeggula. Kete TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo muggulire lye tutuumye Uganda Zaabu.